Abantu abawerako abawandiisi b'ebitabo bannamawulire abakugu mu byebufuzi bonna n'abo abaaliwo bakulu baffe bakadde baffe bajjajjaffe abaaliwo ebiseera byonna ku mirembe giri emikadde Obote Amiini n'emirembe emirala gyonna bazenga bajja bannyonnyola Museveni y'ani. Era bwe twogerera essaawa eno njagala okubuulira nti tewali kuwannaanya kwonna mwenna mukimanye bulungi nnyo nti omuntu yenna kubanga Museveni oyinza obutaba na bigambo oba kigambo kimu kumunnyonnyola y'ani, naye ekyoba omanya nti we tuli essaawa eno ku biriwo mu kulwanyisa enguzi bimaze okubeera nga bimwoleka eri abantu bimwambula n'asobola okujja ebimuli ku mutima. Era omuntu yenna alwanyisa enguzi kitegeeza nti aba alwanyisa 1986 NRA revolution. Yensonga lwaki nga twakava mu kalulu ka 2021 Museveni yatutegeeza nti kati ebintu agenda bikwasaganya ngeri yaki NRA kubanga awo we wali ekinyusi kya buli kimu, we wali ekinyusi kya buli kigenda mu maaso bajja na bigendererwa ki. Era muganda wange okwo kwayongereza ekigambo nti ngenda kubakurashinga. Teweerabira Haji Haruna omusomi w'edduwa wali e Bulumagi ku Jinja Road gwalina ebizibu mu maka, alina ebizibu oba okusoomozebwa ku mulimu oba anoonya omulimu n'okusoomozebwa okulala kwonna mu bulamu. Haji Haruna ye ansa mukubireko ku namba ze nga bw'oziraba awo. Gwe wenna ayagala airport taxi oba special esobola okubeera nga ekuyambako mu kutambuza wonna bwe wali yagadde okubeera nga otuuka wano mu ggwanga letu Uganda oba ogenda bweru wa ggwanga kutuusako airport mu budde oba ova bweru wa ggwanga omuntu anaakupiikinga awo akutwale yonna gy'ogenda kubira omukulu Mukisa ku 0740653 0740653. Temeerabira n'okuyambako Uganda Atlagi mumukwatizeeko omulaga guno gukuba buli lunaku kwatizeeko Uganda Atlagi muganda wange tusobole okubeera nga tutambuza kubanga abasajja batukola ekyajabu era ebintu bimanyi okukalubira ddala ne bikalubira ddala nno nga ninakuba mulanga eri abantu. Munnange ebyo nga bikyali awo nabyo tumaze okubeera nga tubiyisaawo. Nkugambye nti omuntu yenna agezaako okubeera nga alwanyisa enguzi corruption kiba kitegeeza alwanyisa abaddiddeyo ddala emabega eri, addiddeyo ddala emabega emyaka 40 emabega 1986 NRA revolution. Museveni endowooza ze bajja nazo ezaakabano olwo muganda wange kiba kitegeeza olina okuba nga omementulwa, olina okubeera nga omementulwa. Omuntu asobola okubeera n'ebigendererwa bye najja nga abadyekadyeka ajja abadyekadyeka yadyekadyeka abantu bannayuganda n'abateeka mu lutalo lwa myaka 5 ne bafiira ddala baafa. Abamu nno kubategeera abakulembeze abaaliwo ba Idi Amin ababategeera nti gwe bw'oba oyogera ng'oboogerako bubi, ng'oboogerako nga bakijambiya, ng'oboogerako bubi nnyonnyonnyo gwe baabayindi biki. Munnange ebiseera ebimu bakutunuulira butunuulizi era bwe baba bakuyambye okubeera nga bakuddamu bayinza okukugamba nti tolina ky'omanyi, gwe tolina ky'omanyi. Naye wetwogerera nti n'abo oba oli awo ba I know much
ababadde balina endowooza ezo ezivumirira era nga bakijja ku General Museveni okuba nti avumirira nnyo Idi Amin, kumpi buli bwe babeera bajjukira ekintu kyonna avumirawo ba Amin embizzi biki, abavuma ebintu bingi nnyo. Naye wetwogerera muganda wange kubanga Idi Amin bamumanyi nga kijambiya, human rights record ye mbi nnyo, bagamba nti yali ejjudde omusaayi. Olwogera ku Amin bamumanyi nga kijambiya, naye guno omulembe gwe tulimu muganda wange bwe gwali gwa kijambiya, guno muganda wange gwa kijambiyo. Kino kiki kijambiyo, kubanga abantu bafudde ku mulembe guno ate battiddwa. Ng'oggyeko abo abaafiira mu lutalo, abaafiira obwemage nga balowooza balwanirira kununula ggwanga lyabwe kuva mu fugabbi, kuva mu kitta bantu, kumbe munnange era be baleeta ate era kye baleeta nga bakikubizizaamu n'emirundi ng'ebiri. Naye nga oggyeko ebyogerebwa ebya kijambiya nga boogera ku Idi Amin, njagala okubuulira nti wayinza okuba wano mu Uganda tewabangawo pulezidenti ayagala nsi ye nga Idi Amin, era ebintu bingi nnyo byatasobola kubeera nga obuusa amaaso bw'obanga ovuddemu kiri eky'okubikkibwa akatambaala ku maaso bannaffe, kubanga mu bukambwe bwe Amin yayagala nnyo ensi ye era yagyagaliza birungi byokka, newankubadde nga oba oli awo kale ayinza okuba nti ng'omusajja eri teyasoma nti ebintu ebimu yali abikola mu ngeri ye, ate yagezaako nnyo okwesembereza abo abaasoma bo bennyini mu ngeri y'okwegulumiza. ba Museveni ne bannaabwe baalemererwa okubeera nga oba oli awo ate bamubuulira ebituufu byokka, baatandika kumubuzaabuza kubanga nabo baalina ekigendererwa eky'omululu ogw'obuyinza, kubanga bo baali baagala kimu ntebe, baali tebalina mutima gulumirira ggwanga. Era mu myaka egyo General Museveni gyayogerako simanyi 65 gy'amaze mu byobufuzi, muganda wange gyali mivuyo myereere nti n'abantu oba ensobi zetunenya Idi Amin oba abantu mbe tubamubalirako nti bano battibwa ku mulembe ogwo n'abo abaali bamulwanyisa, muganda wange toyinza kubabuusa maaso kuba nti be batta n'abantu abo. Oba abayindi kiri awo nti ensi yonna yakirabanga ekintu ekibi ennyo mu ngeri gye yakiteekawo, naye ate era yawa ensonga ze Idi Amin, kubanga ye yali agala ekonomi edde emikono gy'Abannayuganda era nga tayinza kukkiriza Bannayuganda kufuuka baddu, era nga enterprises ennene 182 ez'abayindi zonna zadda wansi wa gavumenti, Uganda Development Corporation UDC. Katole munnange tugenda mu mwaka ogw'Ekinaana akalulu kawedde awo, Museveni yalangirirawo nga bw'agenda okgenda mu nsiko singa babba akalulu, ensonga yamutwala mu babba akalulu so nga ate tebabba ye yadde n'akamu, kubanga ye yali Katumba Oye mu biseera ebyo. Katulu bazze batulaze nti bo baasoma nnyo era nga bano mu kujja kwabwe ate era yali nsobi eyakolebwa Obote, kubanga Obote yakiraba nti oba oli awo okusobola okubeera mu buyinza okwetaasa alina kukolagana n'abantu batali bannansi, kitegeeza nti n'aleetawo ba mercenaries abayingirawo. Yensonga lwaki mu kiseera ekyo Mzee Pecos Kuteesa yatugamba nti mu kugenda e Tanzania okutendekebwa be bayita Abanyarwanda tebabatwala kubanga bakitwala nti tebaali bannansi, naye ate bajja batya wano mu magye g'e Uganda kubanga baaleetebwa Boobote okusobola okubeera nti nno oba oli awo bakola ebikolobero ku bannansi kubanga bo babeera tebalinaawo nnyo kyobagamba. Abagamba nti bamaseralizi bano bazibu nnyo bwe batwali nga abajanjawiidi wali e Sudan, Omar Bashir bwe yakola ki be yaleeta
kati ate essaawa eno era abafunze ekyonga nti eggwanga kati lirina obuzibu bw'amaanyi nnyo ku bajanjawiidi abaaleetebwa. N'olw'ensonga eyo nti bano nabo mu kuleetebwa Mzee Pecos Kuteesa yatutegeeza nti kitegeeza baasigala wano nga abatalinaako we bagwa, ng'ate beetwala nti bali bayingiziddwa mu kintu nti kati bafuuse ba wano. Bo ne basunsulwamu ne batwalibwa e Tanzania okutendekebwa nga bannayuganda abajjuvu, kumbe baleese wano muganda wange ebyokoola. Kati olwo tugenda mu kalulu ka 1908 tuli Butoola n'ebyokoola. Tuli Butoola naki munnange kitegeeza nti okuteeka eggwanga mu lutalo kyali kyangu nnyo kubanga tewaaliwo kulumirirwa kwonna. Tewaaliwo kulumirirwa kwonna. Mu kiseera ekyo olutalo lumaze okubeera nga lukwajja, bannayuganda bafudde bayitirivu nnyo. 1986 muganda wange bano batubuulira nti omuntu ajja okwogera n'ayogerera ebbanga ddene nnyo era nga atunnyonnyola ebizibu bya Africa mu biseera ebyo. Mujjukire bulungi nnyo, nze nali nkyali mwana muto, nga batubuulira engeri ebizibu bya Africa gye birina okubeera nga bigonjoolwamu. Mu kaseera ako abantu baabaagala nnyo, baabaagalira ddala, era nga bo balowooza nti munnange bano abasajja bajjidde ddala kununula ggwanga, kumbe bwali bulimba bwennyini. Bano baali tebazze kuzzaawo demokurasiya oba nfuga y'amateeka, baali tebazze kulaba oba ekyabatwala mu nsiko nti singa babba akalulu, free and fair elections. Nedda, ebyo byonna baali tebazze kubeera nga bye bibaleese. Baalina ebigendererwa ebyabwe. Baali tebazze kulaba nga obuyinza bukyuka mu mirembe, no, kubanga baatutegeeza nti tebasobola kubeera mu buyinza bbanga lyonna, kubanga ebizibu bya Africa biva ku bakulembeze beeremeza mu buyinza nga tebaagala kugenda, n'ebirala bingi nnyo abasajja bye baatugamba, bye bagamba bajjajja baffe, bataata baffe, baganda baffe. Bwonna bwali buki? Bwali bulimba. Nti bannayuganda baali beereetedde ebyokoola. Bannayuganda munaayiza, nakatera mukyanaayiza, mukyalemeddeko. Olaba oli awo ensonga zonna, olaba oli ayinza okudda ku opposition naavuma. Muganda wange si gwe asoose okwagala, baayagala, baawaana, naye kati bejjusa. Kakati munnange bano abasajja nga beerimbise mu ddiba ly'endiga. Twatandika mpolampola munnange okubeera nga tutegeera nti ddala bano abeeyita ba revolutionaries baalina ebigendererwa byabwe. Mujjukire wano Muhoozi ng'agamba bannakenya mwe mukyali ku rule of law. Omanyi bagamba nti taata olwo ayigiriza omwana, like father like son. Yabagamba bannayuganda mwabiwulira nti mwe mukyali ku rule of law. Wano waffe revolution yeekola, era mu kaseera katono nnyo mujja kuba mumaze okubeera nga mukitegeera. Bw'atyo Muhoozi bwe yabagamba bannakenya. Mujjukire oba temujjukira? Kakati newankubadde Amiini bwe balabanga oba omusiru eyali omusiru yayagala okulaba nga ebintu ebimu gavumenti yebeeberinamu omukono bisigala mu gavumenti nga state own property. Bannange bano bannaffe ba revolutionaries abanunuzi abaleeta enkyukakyuka, bano muganda wange kye bakoze bwekomya
state enterprises wamu n'ebibugagga byonna babiteeka mikono gy'abantu obuntu buli kimu amasannyalaze n'ebirala byonna mubimanyi ne babyewa ate nga mu ngeri eri corrupt mu ngeri ekyasinzeyo okubeera corrupt kino nno kinnyonnyola lwaki bangi ku bo ebintu ebyali ebya state be babirina babyewa ng'olaba ebibugagga by'omu ttaka babyewa kubanga ekyo kibuuzo tebakiddangamu omwana yabagamba nti ekirombe kya gold kitaba kya sodo kya Museveni kya Museveni kya Janet kya Muhoozi kya Janet kya Natasha yannyonnyola bulungi nnyo ekintu ekyo ng'ali wali eruweeru tebavangayo baasirika bwecce kubanga gwogezeeko kyogereko weegaane bannayuganda bajja kugamba kale tulina ebirombe bimeka mutubuulire tulina ebirombe bimeka naye wano Salimu Sale agamba nti ye tali mu politics akwasaganya nkulaakulana yokka naye muganda wange ekyakujja mu politics omusimbi ogwo omungi ennyo oyinza okuba ggwe master kwegamba ggwe akwasaganya sayidi eyo era omusimbi muyitirivu nnyo nti sente zisobola okubula eggwanga naye muganda wange omukulu oyo alina sente empitirivu kyebeekoze kirala nnyo kuba baatukakasa wano nti iron ore wali mu Western Uganda Deputy President wa NUP sayidi zeeyo yatugamba nti iron ore sayidi zeeyo yenna asale musala akukumba mu kukumbe yakugamba mbu kati yava ku byobufuzi ali mu byankulaakulana kati abantu akatambala babasiba ku maaso tolwokuba omukulu yalina sente nnyinyi ez'okugaba buli bawa sente omusajja agaba sente naye azijjawa yajja nazo baba teyajja nazo azijjawa kati munnange bannayuganda batulekeddewo busammambiro bwe baba bakasukira ne mukuba enduulu ne muwaana bannayuganda mutijja naye kimutijja nakyo temukimanyi ate mumulowooza nti mmwe bali be balina okubeera obulungi bokka mbadde entambula nga nva ku kkubaawo eno gye mbeera mu mikwesese n'ensisinkano bwe bakanikira pikipiki omuvubuka omu wa bodaboda babadde bakanika masannyalaze abasajja waggulu naye nga bwe gabwatuka bwawo yazeegasse kalwi n'agamba nti simanya n'agamba naye ebintu tibyabalimu okutegeera n'abo nabo omusaze gavaavaako buli kaseera oyi n'agamba nti abo ba NRM balina ssente kyekigambo kyagamba nti abo ba NRM naye balina ssente abo owa describinze aba kitegeeza nti ebintu byabwe bye bamanyi nga gye babikwasaganyamu naye balina ssente naye regimu eno bw'ogitunuulira ennyo n'ogyetegereza mu myaka 38 agayise muganda wange ogwa ku conclusion emu kugamba ku kye bayita revolution bwekyogamba nti revolution yali tekwatagana na kutereeza bintu mu Uganda yali tekwatagana kutereeza bintu mu Uganda era eno muganda wange yali ekwatagana nakubeera nti abantu abo abatono ennyo ab'omululu abaali abayala ennyo bwe ne beeyogerako ng'abajja ne underpant emu abamu nga tebalina kubeera nga bakwata obuyinza babuwamba olwo bagaininga control ku state resources mu kaseera ako n'ebbanga lyonna lye batufugidde kye baali batunuulidde kubeera nga bakwata ebyobugagga by'eggwanga byonna babyezze mwemubalabiraawo ne mubawaana olw'okubanga balina mbu ssente bannayuganda tannyonnyola kitasobola kufuna explanation yaweza kimbali balina ssente gwe tugende bajja tuwa ssente bajja tuwa mmwe nga bagenda babawa emiceere nga balya babatika mu bbaasi nga batwala eyo mbu balage nti waliyo obuwagezi bungi nnyo
bana abasajja muganda wange bali mu kulya kasente, bali mu kuhavinga kye bayita good time at the expense of the taxpayer. Nga gwe omuwa omusolo munnange ku ssente zo kwe bali tebagambwako, anti bali n'emmundu. Naye njagala okubabuulira kati twogera ku nguzi, kubanga bino byonna mbyogera mbizza ku nguzi. Tulaba nti okulwanyisa enguzi kukudde ejjembe. Ebyo nga bwe mbikubuulidde waggulu awo, abo nga bakyali mu control, muyinza okwerabira mu by'okulwanyisa enguzi. Nga bakyali mu control, muyinza okulowooza nti kati ebyo bigenda okubajjamu oba okubakunkumula omukono mu kibya. Nedda, okuleka okubalabisa nti bannayuganda baali badde bwe babalabisizza bwe tugenda mu kalulu olwo nti bagaana okulonda katugeze NRM. Naye tekijja kusoboka kubanga already bakalulu bakulaga bakabba dda. Kati bannayuganda okuleka mpozi nga balowoozezza ebintu ebirala butya bwe bayinza okubeera nga bawona abantu bano. Bino byonna ebyokulwanyisa enguzi, yes, kulabisa bagamba kuba tabulako kyakusuuza. Naye bano bwe tuba twogera ku nguzi nti eveewo mu Uganda, kitegeeza nti NRM erina okuba nga teri mu buyinza. Museveni alina okuba nga tali mu buyinza n'abantu be abo be bagezako okubeera nga batusibako nti aveewo muhooza ajje. Enguzi tosobola kuggwa mu Uganda oba okukendeera, kuba enguzi nyinza okuba ekizibu okuggwawo, naye okukendeera nti eggwanga lifune ku breathing space, nti at least niwaba waliwo enguzi entonotono naye essente z'eggwanga ezisinga obungi zikozesebwa ebyo ebirina okubeera nga bikolebwa okugasa bannansi, service delivery. Bwe muggola olutalo ku nguzi muba mukola ebintu bibiri. Ekisooka, muba muggudde olutalo ku ndowooza eri abasajja gye bajja nayo eya revolution. Ndipo baalina kye baali bategeeza mu revolution, enkyukakyuka yalina kuba bo nga yaabwe. Mukitegeera, revolution yali yakukola ekyo ekikolebwa kati, kudibaga buli kimu, kutunda buli kimu, nga babyeguza n'okubyewa n'okwegabira. Kitegeeza nti gwe bw'oba olwanyisa enguzi nkugambye nti okola ebintu bibiri. Ekisooka kyekyo, oba okwata ku mutima, omutima n'omwoyo ogwabo abaagenda mu nsiko, era munnange ne bakola butaweera emyaka 5 ng'omusayi guyiika ne bawamba obuyinza. Bano okwewaana beewaana, tulina amagye. Ekyokubiri, oba ogezaako okuddira gavumenti eri mu buyinza ogisuule, kyekyokubiri. Era olaba Museveni bw'abeera nga avumirira enguzi, ate addira ate abalwanyisa enguzi abagezaako okubeera nga bamuyamba n'abakuba n'abasuubiza okubeera nti balwana na muliro, bagezaako kulwana na muliro. Kakati olwo kiba kitegeeza nti ekyokubiri nga bwe nkugambye, oba ogezaako kusuula gavumenti ya Museveni, ogezaako kuyiringiriza ebyenguzi, kubanga awo oba ogezaako okuyuza ekinyusi regime kweyimiridde kwe yazimbibwa, kubanga bo ekyo bajja tebakifaako nga bamanyi bulungi kye bagenda okukola. Kati omunyago gwabwe gwe balina essaawa eno, era y'ensonga lwaki bakugamba nti baagala muhooza ajje bakume omunyago gwabwe. Muganda wange, y'ensonga lwaki okiraba nti Museveni avaayo nga tatidde yadde n'okukwatibwa ensonyi n'alabula. You are playing with the fire. You are playing with the fire. Muzannya na muliro. You will be crushed. Mugenda kumementulwa. Kubanga muganda wange, anti-corruption crusade oba crusaders kitegeeza nti babeera balabe eri revolution bo gye bajja nayo.
kubanga bye bikola revolution gye bajja nayo bo bye bimu ku ebyo ebyali ku agenda yaabwe. Tugenda kubeera nga tupromotinga enguzi etabangawo, tugenda kweza buli kimu nti bano bawamba kye bayita okuwamba, kwata emmundu kubawamba. Yensonga lwaki munnange mwalabye amagye nga bagayiye mu kibuga ku streets z'omu Kampala, abantu ababadde bazze okubeera nga bawakanya revolution. Tuddayo ku kiri revolution yaabwe gye boogerako nga bagezaako okubeera nga boogera ku nguzi, ate ng'enguzi muganda wange eriddiya nnyo, kwegamba kya muwendo nnyo. Bagikwata ng'akalira k'omwana kubanga yebabeezezzaawo. Ekyo kiba kitegeeza ki muganda wange gwa mpuliriza? Kiba kitegeeza ki? Nti Munnayuganda bw'obeera nga tofa ku balyanguzi oba bubbi gwe ngowooza buli muntu yenna abeera mu ofiisi alya, okay, tetujja kukuddako gwe kubanga kati gwe wamenka. Naye Bannayuganda abalumirirwa eggwanga lyabwe newankubadde nga abakulembeze abaaliwo babavuma nga ba Idi Amin, kubanga jjukira nti bwe twogera ku Idi Amin ebintu bye bamwogerako kati ng'ebyogoba abayindi era yabikolera Bannayuganda n'ensonga ze yawaza ezo nti siyinza kukkiriza Munnayuganda kufuuka muddu mu nsi ye. Amin yava wano nga talina yadde ekyobugagga kye yadduka nakyo, era n'ebintu ebyasigala wano gwe nti byali bya Amin bibalibwa ku ngalo ate nabyo baabiwamba. Naye nti agende ne ssente z'eggwanga wabweru waalyo, era yaleka Uganda nga terina bbanja nalimu. Kakati njagala mutunuulire public debt eri etya baganda bange. Uganda ebanjibwa, kyokka ekisinga okwewuunyisa nti Uganda ebanjibwa naye bajja kugamba nti waliwo ssente ze yeewola ebweru waayo mu mawanga amalala, naye ate waliwo na wano mu ggwanga abawola gavumenti. Ekyo nababuuza nti mulowooza baani abo abawola gavumenti? Baani abo abawola gavumenti? Abasajja bakutte baga nti akusinga kubisa gw'okutte. Abasajja bakutte ssente ze babbye n'okutwewozesa, bo ne bazikuŋŋaanya wali ate ne batandika okubeera nga batuwola bawola eggwanga. Kiba kitegeeza nti babeera bano abasajja bapulaaningira ebiseera byabwe eby'omu maaso eby'abazzukulu baabwe okubeera ng'era be basigala mu sisitemu nga bafuga, kubanga be balina ssente be babeera bakontrolinga buli kimu. Ebyo Bannayuganda mulemye okubitegeera baganda banga, mulemye okubitegeera. Naye mulitegeera gye bujja mu maaso eyo ne mugamba nti waliwo obusajja obwayogeranga ne bwogera ebintu naye nga munnange ffe tulowooza nga tuwooza naye kakati tuwooza mujja kaaba.